abakyala baafuna bulunoke kale sibalina obeera nabo nze nafumbako mu marriage eyasooka gye bankasukira mumitemboozi obufumbo bwebwasooka gye bankasukira ebintu ebweru naye saimo si byangu obudde bwazibanga n'onyeenya omutwe ng'olunyeenya gwaki kati ng'oli ku mulondo olina okukola ebyakufumbisa naye nga saimo owulira olubirizi lukuluma omukyalo ono kyali komishoni gy'aliko kubeera ng'akwata credibility ya Bruno K yonna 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 abeere nga agikuba mu bitoomi that's why nti yali mu kumuvinga all around buli youtuber buli blogger buli munnamawulire buli ani asaba interview ajimu akitegeeza ye emissioni gy'aliko yeeyo era akimanyi nti there is no point of return kati awo kikwebuuliza nti ddala wabanga kyatugamba kituufu alina olubuto lwa Bruno K omwana agenda okuzaalibwa agenda kubeera mu mbeera ki ojja beera n'emikwano gyo nga bwe giba ne basista bagyo nga gigenda okudigiddamu tebakuyita baga Bruno ha Bruno yetunamusembereza abasista baffe kigenda kuba ki emikolo nga graduation kati omusajja amaze oweerera omwana we ka famire erinamu kasente omwana n'akuleetanga choice yagenda okuyimba ku graduation n'aleeterako n'omulala trust me bagenda twala owebbeeyi okutaasa future y'omwana kubanga kyozimbiddeko brand is what they talk about you ekyo kinze ng'omuntu I've known controversies za Bruno K okuba hit than Bruno K nyimba z'okuba hit singa ombuuza ye olumba la Bruno K olukubye hit saawa zino sobola kulimba ojjukira mama w'omwana oli sisiani sefi nojjukira ono mama w'omwana eyafa nojjukira kino nojjukira Faida Nakazibwe zezo hits zenya zaayinawo naye singa yo omugamba mu katalogo ye nti kati bannange Bruno K 2015 tukolereyo konsati nga temulina nyimba ze mugenda toyimbye nti fali era yamukola konsat mba mugenda kujjayo obutambi obwo Nakazibwe sefi simanyani nga bye mugenda okukubira abantu kayadi oyo omukazi nga bwe wamulabye saimo What if she's really beautiful? Ngabwagamba because for her she looks okay. Please excuse us. Okubera omweru is not beauty. Ebintu ebisinga tyotalina kwerabira nti mu PR omuntu ng'anakuba asooka kutta credibility yo. Ate credibility bagitta okusinziira ku bintu by'obadde ozookola. Olwaleero waliwo abayimbi baffe ab'eggwanga ab'amaanyi nga bw'oba oyagala okulwana naye osooka gamba yankubye. Ne bw'aba teyakkubye nga bagamba hagundi yeyamukubye gw'agamba. Kirabika kituufu nga tebannanyonyereza ne basooka bakola ki ne basooka bagukusalira olwaleero omuwala ne bw'anaavaayo ng'ayagala kukola linnya ng'alimba n'agamba Bruno yanfulumisizza olubuto na bino na bino meseji z'essimu newe zitaabeewo abantu bajja gamba linda kono wakumeka okay kale nkwaniza kusaima official yonna gy'osinzira okuba nga ate otulaba subscribinga ku mukutu guno okusobola okuba nga ate ofuna videos ezifaanaganako bwe ziti yonna gy'owangaira mu bitundu by'ensi banaye tukwebaza okubira nga ate otwegattako buli lwe tuba tumaliriza week tubeerawo ne round table talk eno wembeera n'abasajja ne tubeera nga tuwayamu ku nsonga ezibadde mu week week eno ebadde ya nkuba era etonyera ekyatonyera ddala so ng'oba waleka abazadde mu kyalo eyo basindikire ku nsigo basobole okulima naye nga mu nsonga efaanaganako bw'etyo Almutawa Enterprises Limited bakutunda ttaka ku bukadde 10 weefunira poti erina n'ekyapa nkusaba muganda wange andaba okubeera ng'ate obanoonyaako weefune poti erina ekyapa ate naawe osobole okubanga okonfaminga obusenze bwekumakuba bona akafuma ekibuga Kampala balinako poti Alhila Holdings Uganda Limited obasima biodigester tanks omulembe gwa septic tanks gwaggwawo dda so kati woba otuuse okuba nga ate okola tooyi eyinza okuba ya makago eyinza okuba nga ya rentals totawaana kumala nnyo obudde ng'osima septic tanks ekisoka biodigesta tozinywamu septics naddala kumu abalina rentals zituuka ne zijjulamu abalina amasomero zituuka ne zijjula alina amabala zijjula naye eno bakuwa obunene bwa biodigesta gye weetaaga ne kuyambako okutambuliza ddala obulamu kale ate Rosemary Beddings ogenda ne basanga akasubi awo batunda bya mu kisenge bulangiti masuuka piro bunakina kapeti biki byonna nga obyetaaga ebyo mu kisenge agenda obanoonyeeko otukeeka swi genda bwoti nga agende namuŋŋoona awo nga wakatambulako ekizimbe kimu bibiri ojja okubakusanganga ku muti gwa jambula bakutunza ebintu byonna nonga wembogerako enamba za kusikirina ziberako banaffe aba brain parents there and boarding primary school genda basanga bukalango twalayo omwana bamubangula bamusomese afuke omuntu ow'obuvunaanyizibwa then brand shoppers ojja basanga okabalagala
nga ku tripati mazima mall tojiyingira ne wansaawo batunda byabaana byabaana batokuva kunakulumba ku myaka 12 ate kumbya mutindo mulungi okubrandiza okuva mu nsi ezenjawulo gyogenda okubanga ate ozijja kwaniriza ku round table talk eyo nnaku olwaleero nina Frank Ntambi nina Kasirye nina Junior ate bwe tugenda okubira nga ate tutaanya ensonga zaffe ez'olunaku olwaleero Frank Ntambi sanyisa okulaba nange bwentyo mukama wange wiiki yo egenze etya in 1 minute wiiki tebadde mbi ndo twagitandika na maziga agamunnaffe Evelyn Nakabira Evelyn Love. Maso malungi okubanga yatuvaako tusaba mukama omwoyo gwe agulamuze ekisa manya Frank Ntambi Wayne Balkeza, the youngest East African professor, the juggernaut, the connoisseur, the renegade, the encyclopedia, the man, the myth. Later, ngandi wana, I'll become a legend. I'll become my sober one day. I'll conquer ngandi, powered by Muno Watch, Sako Ivan Kalan Sports Center, and a Sura Birungo. Kari, Kasirye, twasemba okusisinkana wali wa mukaga twalina entambi ono, twali twogera ku byalimu bato wiiki ye egenze etya okuva lwe twasemba okubeera naawe ku lw'omukaaga. Okuva lwe twasemba obeerako ffenna. Wiiki ebadde etambula bulungi nga omanyi nze nina brandi yange gye ndi muzimbe y'engoye ngamba nnyo abantu nti bwe mba nga nvudde ku social media siri live siri biki mbeera eyo nga ngezaako kuzimba njagazimbira ddala street fashion brand eri serious njikolere structure kuba nkirabyeko nga kikola kisobola okukola kisobolera ddala okukola so ezirina okuzimu ku brandi zonna naye njagala selection ya matiriyo yo nnungi njagala nkole obusaati bwe mutyo musajja oli ava mu masaati agaga okulangalanga ebikampani ati nakigambanga nnyo abayimbi ngambaga mulekera ofuuka moving billboard ezitasasulwa oyambadde ki Nike oyambadde ki Adidas ate ngaebiseera ebisinga weesanganga ebyo bya Adidas nebi Nike byetwambala biri dupe nti osanga oli ngaayambadde Nike kangeza ekisaati kya bbulu naye nga bw'okebera collection ya Nike eyafulumye tekikola ki tekiriibwe kisogera kirungi kyoleta mu kamera y'abasajja naawe temukajjaamu kalowoozo ki ekisooka mwagano sangulamu ebintu bya kaye yabaga musangule mu wakawe ne mugaana Simon era wiiki ejja bye tugenda okwogerako mu rapapu y'omwezi kaye yagamba yakugamba osangulemu ebintu mwabikwata nga biri offset n'obiteekamu nga bamaze oshuutinga waaliyo be twashuutinga ebe mwamala bino ebyaddako bano bye baali bakaayana mwali mumaze oli n'asigala ng'alikoodinga beyawulira olutalo n'agamba bijjeemu n'ogaana ebyo tugenda byogerako wali ekyokulala Junior omutima omubi anaagukomyawa wa famire yandibadde agamba bugambi yandikugambye nti Seimo sikyayagala kukola na kaye tomukyaza oba nkyazanga bw'omu naye enkuba gye yamukubamu wonna tayagala ntuule ku seeti wano wandika kati nate ebyeri kyali kikono baakipanga n'entambi jukira n'entambi tebagikwasa ne kaye ono atuma oli nti kambuwala bagobe oli nze nzije tukolenga babiri tofaayo wendi we mutyo nga mukuba musajja wange nga muli babi naye ku mande tugenda tula byonna obitunyonyole tugenda bikola naye ebyo nanga bikyali awo I think birimu obusungu kaye muganda netwesanze wa Evelyn Love nambuuzaako naye yaŋŋamba ku kyano kuno talidda era nagawaakawe yakirayira nagawaakawe musangulewo yenna walayi yakyogera yakyogera kasukulaife enolabe intervieweba olaka okuba togiraba naye nyena kyaza kayakuwepulewe mulo jogira Oh my goodness, they're gonna mess violence. Anyways, then chenasemba yo. Nga mukubiranga tankwata. Yeah, the day before nali nkubidde ono. Yali ampadde appointment tugende tukole interview. Kati bw'atankwata, ali mna nze nalowooza. Bimukutte buki? Bukwasi. Kati bino bwe tuguna omwezi bw'engeri gye gutugulubizzaamu, mwe tunoonya ssente yange bwe baazituma. Junior wiki ye badde kale muganda tujja kwogera kale muganda so wiki yange
tebadde mbi era sebokkiriza nange mpiseewooko ku bakama bange kampani yange eno bagiyita KB Properties sebo KB Properties bazimba amayumba gyoba oyagadde yonna ate n'ag'okugula amazimba olwedde weegali basima bowaholozi wagula poloti amazzi gaakubula sebo nawo bowaholozi ezo tuzikola ki batunda ettaka eritaliiko nkaayana ononya poloti ate bagula n'ettaka sebo sebo enamba yabwe eri 0759 40 76 45 naye nga wiiki yange apart from that ebadde nnungi mbadde mu ntalo na wisdom kaye mukyali mu ntalo temunazivaako wiiki ewedde sebo yonna nga tuli mu ntalo kitegeera ntalo lwavaawo mpitewo olwa programu gye yakola Kasuku Live etaasanyula wadde n'omulundi n'ogumu nali mmanyi nti programu gye twasembayo okukola wano twali tumuwadde omukisa tugamba nti owange sebo komawo tuddemu tukole ebyo bibaawo olutalo lwendiko lwakuddamu kugatta kyali ku kyano eno ekyatwewuunyisa ennyo yagenda maaso sebo n'akola sho n'agamba ng'ebyapa byensiba nzunza si bituufu sebo kolo yeefuula kamisona landira justice ebyapa byotambuza bifu era yabisazaamu ebyapa byange yana za mutufu gwayo naye wavayo nomukaga talina kakwate ku maje ati sebo bye tubaddemu naye asaagala biddamu kwa byakomye wiiki ki wiiki ejja tugenda mu conciliation ku kintu ku ferongo time kukibeerako naye nga nesimye okubeerako ne Frank Antambi ne muganda wange ono na Uganda enkuba etonnya begendereza ebintu bino wammanga saima abaana abato okuzanyira mu nkuba amazzi gajja batwala emyala gisaze weewala okuvuga emmotoka nga enkuba etonya nina amazzi genalabye agatwala amamotoka naddala abavuga emmotoka zino nga nyongereza mu bondi obanga oba ovuga emmotoka otera okukuma ekivumo kya poti jayo poti sabo ennaku zino baga naye tumanyiddwa saimo omwana yangamba twali eyo tumanyiddwajayopoti katumya nga kataata kanta wanyo baliwo neyavuma akamotoka kaindi kayumba kambwa ngatetekona wali enateete kale nekitunuulire ekya takisi ekyo naye tumanyiddwa so abavuga emmotoka zonna yabadde wiishi mazzi mangi n'ababbise beera beeyongedde mu nkuba akantu k'emmotoka ak'amazzi ekyasenonza okunzijira mu bwongo imagine emmotoka eyo nga ya mukazi nga gijja wa musajja ng'amazzi ge gaje talinga gitwala so kojja saimu okoze otya kale tugatandikira awo enkya tulina share champion gudo ababiri wano mubaddemu nnyo so siina kigambo kikyeralikivu kyensuubira kuvamu mwe but kantandikire wooli obadde mu ticketing process abantu ababadde bagula tickets okuva mu diaspora what are your expectations ku show yonaku olwenkya kubanga social media eno platform esingira ddala okubeera nga Allen Skin kwasinga okutambuliza bizinesi ye ebadde accommodated nnyo ebadde packed nnyo twafuluma bato twakafuluma bato ebya shiba ne bitandika shiba katonda n'amuyamba yesu kristo even lagu naafa emboozi nekkakkanira awo kati ate tubale tugifulume tugana katika tuconcentratinge ku gudo ate omwana wa Runoke we yajidde so tawaereddwa mukisa kufuna space etalina competition what are your expectations ebiseera ebisinga mu industry eno kyotasobola kusuubira kwefuna omukisa okufuna space etalina competition bw'oba okifunye guba mukisa bweguba nga teguzzenga tekibaddeewo nti sitole yo yokka yetambula kitegeeza olina okuguma n'ezikola ki n'ezitambula naye ng'okusinziira alien nga bw'okiraba nti yatuuka ekiseera ng'ayinamu abantu babamukkiriza nga ye era n'omukutu ogwo n'aba ng'ayina engeri gyagukwasaganyamu n'ogufuga nga ye mu ngeri eki mu ngeri eyiye matchers bino byonna bibaddewo era obadde osanga platforms abakoze live ez'enjawulo nga batunda tickets era nga bazitundanga abantu bakola ki ng'abantu bagula nti n'essaawa ya leero
nze tiketi zike nini nganzo omuntu ezimpisemu zibadde ziwerera ko ddala ngabantu bakulaga omulama bagulira nange ni n'atano baguliko bagulo kitegeera kati then nabo kusaidi yabo nga bagula kati ate eri abadde agulira mu kasirye nga gwamanyi then naye nga eriyo bosomera enamba eri official nayo nga bakola ki bagulira okitegeera then amawulire agazze nga gabeeramu kamalala agudo nga ye ayongedde okulagira ddala nti blessing eri famire ye emabega kawo babadde ku university emu newa mukulu we scholarship negula ne tiketi za milioni nya tiketi bibiri za ordinary okay. Ni waba wawo company nabo bategesi babivulu bandoza bali ruweza za tiketi 15 zisobola banga ziwera wo sofezi kola ki eziguliddwa then bono gatta mu ne drive ge bagalo kola lero ne tulaba kigendo kola ki bwekigendo tambula kiregera atanda tegera bulungi kye tuli mukwogera ko twogera ku kivulu kya return of champion gudo aliye ni kye ategekera gudo nge kigendero ekirina okuva mu kivulu kino kya gudo kuzimbira mama wenju kumujja mu ghetto era ne baji branding bulungi nga charity concert abasinga balinga bebuza good agenda kuyimba ki enyimba zaalina nga teziwera omukulu yakibagamba bulungi wetwali ku press conference yamwazise nyimba ze kitegeeza ajja kuyimba ezize bwezinagwayo ngaayimba ezize kubana zazikola ki nazazi manyi wezina amulemu omukulu nga amuyimbira naye tutunulire nnyo omulamu ogukirimu nti omwana omuto ebiseera ebisinga abaana balina talanta bane babaddenga bajja mu industry tubaddenga tubavuga speed ono bamututte ku somero oli bamututtewa tubadde tetunafunayo omukisa gwa mwana muto kutegekerwa kivulu kinene ng'ekyo kubanga ffe ebiseera ebisinga ebajja ne bavayo tulowooza kye baba singa okwetaaga kukola ki kusomera abasinga tubakutte ne tubasa mu masomero of which okusoma si kubi naye waliwo omuntu w'atuukira ng'alaze wa waagwa ng'era ne woba waakumusomesa nze nkyogera nnyo omutwala mu ssomero nga lirina foundation y'ekyo kubanga ekizibu kye tulina kisi kyagamba nti oba abayivu tulina batini abayivu bwe bali bangi nabo bawulira nga bakaaba emisaala na biki naye abayiiya b'emirimu betulina mu ki mu butini kitegeeza abaana bano tusobola obbagrooming okubeera abayiiya ne baba ng'ate bajja kukola emirimu eginaakola ki eginaakozesa abalala okitegeera so nze njja kubakoowoola mwenna buli anaaba asobodde ojje ntya ku kivvulu oba abali mu diaspora ababadde bagula tiketi n'ababadde batannagula osobola okukontributinga ng'oyita mu gula tickets ne tugenda ku kivvulu kya return of champion gudo ne tulaga abantu amaanyi ga ati n'amaanyi g'ebitone tegasobola okukola ne gakyusa obulamu bw'omuntu omu okubuzza mulala kubanga ojja kwekanga nga bandibadde bajja kutoba n'okusasulira mukulu we tuition ku university naye kati olwedde wuyo scholarship agiina katasovu muti katasovu mutoowe waliwo omukyala eyantuukirira ng'ali UK eyo ye ng'ayagala bamukkiriza ataweerere amaca muto wa gudo era ne mbagamba ne bagamba katusooke tumale ekivulu tujja kukola ki tujja muddira okitegeera kitegeeza nti ebiri mu kwetooloolera ku gudo biri mu kugasa famire ye bamufunyeemu afufuse mukisa era ne tulaba ne muzeyi naye najja n'agrabingayo okwo ku media attention yawo nayimba n'akayimba kamaanyi ze taata ogudo mwagala kukupaale nti naye nga olunaku olw'enkya katulinde ekinaaba kizze tujja kulaba ekyeri kyekinaaba kitambuddemu wabula kyenyinza obbagamba konti ekivulu kitandika lunaku lwaleero kiro DJ Ryan agenda kusulawo ng'akuba paka enkya then enkya drive enaatwala abantu mu kivulu aliye ni alina okukola drive abantu abanaagenda kukola kakyagulanyi abasolooza kuva mu butale paka bagenda lambika bulungi luutu weenaaba gyanaayita kati gwogenda naye oba oli ku boodayo oba oli ku ki ne mugenda ne muyingira mu kivulu omulundi gumu naye nga press conference yaliwo nebanga nayo yatambula bulungi ne bayita omuntu omulala eyaneewunyisa saamusuubira nti agenda bako naye kyansanyusa mudra naye mwana weekawempi kitegeeza obulamu obwo neggete ezazikola ki azitegeera so omuntu yenna newoba tomanyi mudra mbuntu newoba tomanyi gudo mbuntu naye ng'omanyikawempi oba nga wali obaddeyo oko omanyi ki abaana bano kye bayitamu okubanga olwaleero basituse ne beetuusa ebeetuusizza guba mukisa gw'amaanyi baba bakikoleredde so kyonna kye tuba tusobola okukola okubongerako tusobola okukola ki tusobola okyongerako mu ngeri ng'eyo kale kati mudakiika emu nabe gwa coordinatinga media tolina mufiya yonnayonayona mu ngeera yino kubanga luli bw'otunulira embeera ya surrounding ekivulu kyekyasuka ekyali successful tuyinza oba tetulinako even a quarter atwaliwo amawulire omudigito gwali mungi nga lwosha okusaidi yera gye babiisanya nayo so ekiyinza okuba nga kyayita abantu bangi naye leero tewali competition yonna tewali ggulire byonna abantu obalabawo kuba kifo kiri kinene mm.
obadde ombuza abantu balabawo yo balabawo eh ekisokera ddala guno omwezi gubadde staffed with a lot of events omwezi gwa September in fact it is a reverse ntinga obadde ogamba kya coverage ebadde ntono ku side ya Alien Skin ari kitu kirabyeka atenga Alien abadde mawulire nga atebanne bagala kuyisa awo ate byabwe nga naye alemeddewo for other reasons into mwimba aba pushinga show ugendo kulaba online nga Alien Skin ina chiyakoze yatenga bantu chebaliko okitegera okay. Kati ye ku side I think ye abadde amazo building ekintu chenga chetambuliza yeyo famaso gafega bale gatuli nyo ku mainstream eno wano nenga there is a lot it's happening ku street scenes ya creating online yeyo chovola abantu bava mu nsinensi abakuba masimu Uganda kubanga bagula tickets bagulira abantu bawe tickets abantu bagula tickets epiti live nyo so engedi sheno jibaju werinya ebane inebiranga it's a cause okubanga yambo mwana omutone family elijava mama nachi abantu bachitaddemo with a lot of love emotions and sentiments okubedanga bali part of that era techikwe unyisa era chewunyisiza nya abantu nti omwana omutogudo ataina na nyimba ziwera biri bamutekita abati akonza bade kumpewa lero kumachane mbune ngamba na yange nina ticket za champion gudo olina na ampeze ngamba Simon Zemba dembuza Champion good agenda kuyimba yochi. That is it. Inti, eno, this is a charity concert. Yokubira nti omwana ayambibwa. So bakitesetese bulungi nti era ayinza kuyimba yennyimba ntono lumu bbiri naye ekikulu kubera nti ekigendererwa amakulu g'ekivulu. Amakulu g'ekivulu ky'ekikulu. So si ati wa mwana ate aliye nabadde nga ajjaki batangaza. So kusaidi yange gwe bakwasize ddemu lyokwasaganya abamawulire. Kisokera ddala kweri concert yaggwa. I think abantu bali banji naye aftermath ate nibiranga bikenera because tewali won organization yemala probably it was the first time atacha jamkasera akatono ne kati kwena atenga yeta eriko ne cause je twetagisa ko continuity masao nti oluvao unako olomukagencha twandi etaze kiberenga kimuvinga yokuba cheyongereyo nga tuchali mu charity eh oshitegera kisoro kuberanga cheyongera yoko kuba abachaleto obuyambi bachali bayitiri katiba mwino ba preparing ira dala na dala mu bintu bya communications okiraba naye kirala okutateka onyo buvuyo kuba alien ebanga lino lyabaddewo yatwafuna ko discussion lwaki alien alimedde mawulire lwaki aba mawulire amuntu bamwagala that katuwetaga yo muntu nga ntambya abadde mawulire understanding amanya aba mawulire emotions zaabwe okiraba belenga abiranga middleman abirenga bakwasaganya nga abalinkinga ku kintu ekinene so bwe buvunaanyizibwa obwampeereddwa era buli munnamawulire ali eyo alina kuyita munze in charge bwe munakola shortcut nembasangayo munda ate n'obujjabeera buzibu manya sigwaso zofuna obuyinza obufanaganako bwe butyo nyinza obukozesa obubi sigenda bukozesa bubi naye twetaagisa a lot of coverage of course but mu bantu abali ku mulamwa gwa cause kuba mulimu n'abayinza okwagala okugendayo nga teba antagonists okiraba nga bagala bisaamu doto osobola nayo ba controlling because entambula ya communications wetu webeera waldova okay. Okiraba yeah, so kansuubira embu nno tugenda kufuna abantu abagenda okubeera nga bongeramu omumulimu cause yaffe eyokujja champion gudo mu ghetto okuba nga azimbirwa ne maama we awamu ne baganda Julia saimo katono nyo kyenyiriza kwaga otangazaamu ku bantu ebiseera ebisinga abantu beebuuza champion gudo agenda kukola ki Nenji agala tusoke tujukire champion gudo twamumanya akolachi. Champion gudo twamumanyanga TikTok azanya skits ezenja u. Soka cutting besides music, champion gudo actor. Aina character yeyo jazenga azanyira mu skits ezenja u. Era zimutunze nnyo bantu nokusinga ku music gwagenda okola kigwagenda okola. So bobolooza ku champion gudo byagenda okola oyinolooza kugwe wamumanya akolachi. Era bwe kibanga kibaddenga kikunyumira n'omugoberera paka kati kitegeeza kiri kimu ku ebyo byabagenda okukola ku lunaku olwo okay. Junior tutandikira awo enkya ekivulu gye kiri despite yandibadde challenge of the first show challenges erisho yali y'amaanyi kati eno emuleka wa akyo ddala ebiva mu sho eno yennyininyini kubana bayinza obutakimpa ebiva mu sho eno Iron Skin bimulekawa ng'amaze okulwanagana n'abantu n'abawangula kati sho erimu okukuŋŋaanya abantu ebiva mu sho eno bimulekawa Is it a charity or a concert? It is a charity concert. Neetambulira ku maanyi ga Iron Skin. Enabba charity tasobola kuba concert. Around the world, concerts zikolebwa okuyamba abantu. Na si agenda sooka Alien Skin okikola nti abayimbi abo nabo babadde ne charity ze tubakoledde just mu mwakyusizaamu linnya kawooshi
waliwo bebasanze ku malwaliro nga ne Charity tezina manya naye ne tubayamba. Alien skin was calling we wamu is helping a person who has had a war, champion good. Different groups were fighting to help him. So, and he was one of the competitors in that war. Atia, ye yali guardian nga nebali bagala okuyamba. Kati omuntu gwe tukolera Charity, champion good. Church tofu yeta agobu yambi. Because omulala inzo gamba, alieni akoze somwa nono okufuna sent. Omulala inzo gamba, nti alieni omwana gwokoze sa moto, chaudireba. Kwa biebiali murutalo ruaso, that's what they were pointing out. But Charity, chirunji teri yiko miaka. Uli omwaba yeta. Uli omwaba yeta. Uli omwaba yeta. Yoku yambi. Oba mkulu, oba moto, oba mkade. Omuntu yenna ali soba ategeera you can't fight help. Tosobola kulwanisa muntu azze kuyamba. Kitegeera kati alien bw'aba asazeewo okuyamba champion Gudo. Ndowooza aba akoze kirungi. Naye kye tulina okusaba nti sina concert eno. Alien tekirina kye kimwongerako era tekirina we kimuleka. Kubanga okay kati singa tagikoze. Singa nafuna ekibuzo kiriwamu. Singa aita abantu bano ne batajja era tebajja kujja mu bungi abantu batera nnyo kujumbira Charities wano mu Afrika era we baba tebaze badde Charity badde battle competition ada inagwe yategese tibagenda competing ate Charity woba ogikola Charity bayache yagalire tobeerawo nnyo rocket science aliwo nti kakati ogenda kunga abantu kubanga waliwo abatagenda kujja physically nenga bagenda leta center abebweru. You don't see them physically. Kati gwe in your mind you are obsessed with the physical appearance. Omuntu ayinza okuyimirira eri Bungereza n'ateekako ka send wave. Zituuka. So many mu charities abantu abasinga okuyamba ate sibola bakusiimu. Because of different ways of life. On again to our woman chale yari yuka agala kuwelela moto wani. But are you going to see that person physically tomorrow? So does it mean he hasn't done anything? He or she has not done anything. So wakati Charity uwebe nzibu. Chumbuzo chumbuziza. Techijia wali mu Charity. Meseki nantika milioni. Haizo kuwa na haba antubanji. Nena akira munange naruwala. Nakola woke tugambe Charity nafuna abantu 10 ko kuyamba guba mutima shigira okuyamba nakumanyi ne mu family yo hizo funa ekizibaganda bone batakuwa hata abebwedo ne bakola ki ne bakuwa kanadi bojjo kulaba singali eni skin abadai na concert a music concert guys don't a Charity hey Uganda yandi weddeyo wano abana Uganda bagala nnyo okuyamba naye obusobozi bwa fenga bannansi bukomawa economy jetukoleramu ebizibu byatuwangaliramu nenga munnange tuba tuwagala era batagenda kujanja kuyamba champion Gudo sigamanti Gudo tebamwagala era enduru jojo okulaba Saimo wano oyinza genda mu koti notalaba yajja naye olunaku lwe bakutanga oyita mu kibuga wola baba kuli sayo nti mukama waffe twali mabega go twali mabega go sebo era sana ze twakusindikira Mungu amazana azikola ki ninga ku koti tewali wo wadde nogo ekikomero kitadde wala kwa buli mtu akyagala naye wabu no bulambu tutambula buno obera awongo okera ku machano nyaka boda kono tambuze bigete lya kunenya akunyiga ndi mnango va mu kibugo otuya naye nkusabira wakusanga katonda akuyamba akikubye ya soka munange twakusabiranga buli twakulabanga ngogenda echi okulala obuyambi buno we bagenda ofuna bukomawa kaya ali ene skin ani champion good aina emyaka emeka 8 8 wakulabirirwa mpaka myaka nga fetrina abiri mukaga nera bachatula acha ene emyaka tugamika linga 12 nga 12 emyaka 2 kakati munasigara mukola Charity kubanga kati okay tumusonde dezino za nyumba mama
Zino za mama specifically. Mama yes. Kuva mu ghetto. Charity concert is specific. Ndano champion igudo. Ngamuzimira mama we nyomba. Ebimu kubya yasinkanira wasinkanira alien skin. Ebimu kubya abadenga sharing ngango mutera nebu video bukadde babuza nga ine kiroto cho zimbira mama we chi. Kakati mu priorities za alien za champion igudo. Okuzimira mama we nyumba che chikuru echi. Mbange ebyo kuwerera no kusoma no kulya byangu alien skin yabisobola. Inene nyumba. Okay, there is now sense in that that you have an objective shegera because if you didn't have an objective question here and but this standing young nti are these priorities the ones you want to solve are they going to end in which period so after which period are you going to make that charity again kani nana abayimbi bafa byatandika mpola mpola mne today wo mugenzi radio kati ononya n'abasatu abaddayo nga tokya bakola ki it's a good thing for alien because ba artists bo na bachikola together across the group not even artists celebrities abaine dobozo asala saja kabaka yamba nyo.
biroinzo okusanga abantu nga batambula mu kkubo engeri gye ba acting so okutegeera banonno balayika beeyagala kisegeera so emotionally tulina ba best friend baffe bakyala betubeera nabo nga bafaani baffe nga akulayikinga muli ba best friends naye nga temulina emotional attachment kakati ye Bruno K alayika bambi ekimuleeta kufunayo kasente embeera ye ajja obwongo bumugamba nti njagala sente naye mbadde ndowooza nti ekiruubirirwa kisobola okuwaliriza omubiri guno abakyala baafuna Bruno K kale sibalina obeera nabo nze nafumbako mu marriage eyasooka gye bankasukira mitemboozi obufumbo bwebwasooka gye bankasukira ebintu ebweru naye Simon si byangu obudde bwazibanga n'onyeenya omutwe ng'olunyeenya gwaki kati ng'oli ku mulondo olina okukola ebyakufumbisa nenga Simon owulira olubirizi lukuluma kakati kati neoyogera nti wali omuvuka tingoyo omwana agamba nzisula kususula ngati ekinnumyo olaba bino byensasuya sibikoowa naye ebyobwereere kakati gwe Simon bali abakyala tobamanyi oyinza ogwa omuntu ebbakuli osegeera naye nga gyoteeka omutwe Simon ofundako ogenda okutunda enkejje kakati oyo omukazi nga bwe wamulabye Simon if she's really beautiful nga bwagamba because for her she looks okay please excuse us okubeera omweru is not beauty so nga we namulabye the story is one sided I haven't heard from Bruno K yakubye siriki agambe ki kongere gyasabiza amagambe galo chaludi story nekyajefuze baje tuwuliriza yoka so nga maliriza mpe ne baganda bange bano bateese bwena okay bonna abakyala Bruno K babeera nabo abaasooka bali mu sawuna wali wagenda bamukola ka happy ending kakati sibayagala kubanga teyandi actinze bwati kisegera if you really love waliwo gwe yawaako ne capital wa miliyoni ejo ate namugazanga 5 buli wiiki asiike chipusi ne chapati awo buzibu nawo ne buvaawo ne tuzitematema so muganda wange Bruno K yambala akapiira kisegeera wesetinge bona atambula bwotyo si kintu kirungi eri ekifaananyi kye ani akati bambi bali abakyalo balaba nze abakyala mbamanyi aba ayagala okuwulira kigira Simon oyinza okutandika ne weemalayo nanga junior olowooza okola ki what do you think you are doing I took you ate my things you have eaten chips you have eaten and you're doing a lot of nothing in my home no gawa ka kiche mga mami what have I done now what junior you're stupid that akone kali wa idiot so me I have experience but I've not accused him if that's how he has decided agezeko nyo kumupira obatu mutwale ku vasectomy nga nga chairman wa Uganda Men Married Association Bruno K was suspended asolo okundo opa mu court nga akozesa rights ze nga omuntu agamenti banagobebwa mu bucyamu nagobebwa mu bucyamu na efe tojja kuono na mulimo gwaffe nze nyenda Dubai osegera emirimu abantu emirimu mugifunyemu Simon if you are smart osegera emirimu kati gye tulina bagiyita online jobs tokyasobola kgenda mbu abavubuka mulime tetujja kulima so by the way there are so many people abalya ku beauty yaabwe n'ekisinziro okikozeseza otya that's why most of the media y'abantu nga balungi kwetumanyi bantu balaba Frank antambio nakintaye ekyo nekikwatako they are many era tojjanga ku midiya nga wawasa era Simon mbasaasira kakakati gwe abantu balinaga gwe tulanga baga nekiwala ate ekyo gwe abakazi bave
So we have this. Kakati. First of all, as an artist, okulabikira mu cases zenyine ezifanagana. Brown kigire kawa. Ekisokera ddala abakyala bonna bonna engeri gy'abeera emotional. Wabeera alekeddwawo bafiyalinga nnyo rejection eyo. So baddira ne bagenda ku kye bayita mu Fransa bakita crime passionnel, crime of passion. Crime of passion y'embeera nti mubadde mweyagala n'omuntu. Naye probably out of jealousy or anger obako kyokola ebiseera ebisinga bakola homicides ez'enjawulo. Ogenda mu ggwanga lya America, I think it consists 4% of homicide cases ezibaddewo okuva mu 2012 mpaka 2023 zivudde ku crime passionnel ate nga kiri ku sides zombi, abasajja n'abakazi, nti omuntu aba alekeddwawo nga tabadde ready agenda ku resortinga kubeera nga abako kyakola omuntu nga revenge. Ne buno obutambi butulaba obusaasaanyizibwa olumu buba busaasaanyiziddwa ba busungu bro. Boyfriend yasasanyiza wa mchala yasasanyiza naye nga tuchita revenge porn abirenga kuswaza te credibility yo. So mchala ono kyali commission jaliko kubera nga akwata credibility ya Bruno Keyo nayo abirenga ajikuba mu bitomi. That's why nti yali mu movinga all around buli YouTuber buli blogger buli mnamawulire buli anasa asaba interview ajimu akitegeza ye mission jaliko yeyo era akimanyi nti there is no point of return. Kati ya wechikwebuliza nti ddala wabanga kyatugamba kitufa ino olubuto lwa Bruno K omwana agenda okuzaalibwa agenda kubeera mu mbeera ki oba okitegeera bannamugamba batya muntu ataawo yooyo ate bino ebintu ebikolebwayalitasalira lusuku ebintu bino ebikolebwa birivinga digital footprint tuli mu digital era kati omwana aweza emyaka mukaaga nga banne bajjayo obutambi nti mu 2023 taatawo bino na bino so bagenda kuzaala tugenda zaala generation y'abaana bagenda obeera traumatized forever bino bituli mukukole sawa zino we machizizayo ku performing arts. Bruno K kyakola kifananyi ekinene nnyo ekiraga embeera atwa Uganda mwali kikulaga nti temukyali mu sente oba temuli mu sente nti Bruno K just nti in a moment nti yavuddeyo kubeera nga exposingibwa but bayimbi bangi nnyo abalinyanga Bruno K abayimirirawo ku manyi g'omugongo era nga n'abala agwa n'akubawo omugongo kali yebeera ewedde amanye kunagamba kale kasi omugongo mulamu nze manyi bangi waliwo omuyimbi wano yali yakajja 2017 awo ayokya nnyo bulungi nnyo nagenda edubayi awo n'akola show aba yakamala okukola show nga waliwo omukyala in fact balina ne bapimp nti mu Uganda wabeerayo pimp nga yakonekitinga pimp yakola atya pimp yoyo omuntu abeera middleman akonekitinga kwagula ne gwe bagenda okugula kati mu Uganda music industry mulimu bapimp abapimpinga abasajja okufuna abakyala abakulukulu mu nsezezebula balina akasente bapimp abapimpinga abakyala abantu betulaba abato abayimbi n'abali mu midiya muje muli eyo saimu obeeraawo n'ogula motoka yo after 7 years omuwala nga yakajja ku mulimu myezi ebiri n'agifuna oba okitegeera nga waliyo abantu abo. So prostitution tekyali ya street, prostitution tekyali y'abakyala bokka. Kati prostitution kintu everyone is participative at the end of the day. Kati Bruno K ekyo kifaananyi kinene nnyo ekiraga embeera industry yaffe mweri nti omuyimbi takyasobola kubeera nga yeebeezaawo nga ye n'abayimbi betugamba muno sente bazikola yes bazikola naye tezikyasobola kuba sustaininga kuba mu examples ezo sigenda kumensioninga mannya ne mulimu n'abayimbi betugamba abali established ennyo abanene naye nga nabo bakyali kumaanyi g'abakazi kubeera nga babasapootinga kariyaz zaabwe n'olengera omuyimbi ngaabadde abayita tumusuubira kubeera nga afuna mmotoka n'ayingizawo kirenji rova namba plate nga nagamba yabukadde ataano n'ogamba kikino n'okubakubamu kali kirwetaano olaba n'ogamba haha nga tekisoboka okitegeera bayitirivu nnyo bayimbi bangi nnyo abali fed up naye mukyo nti Bruno Keyes nze ng'omuntu I've known controversies za Bruno K okuba hit than Bruno K nyimba zokuba hit. Nsinga ombuuza yo olimba la Bruno K olukubye hit sawa zino sobola kulimba. Ojjukira mama w'omwana oli sisiani. Sefi. Nojjukira ono mama w'omwana yafa. Aha. Nojjukira kino nojjukira Faida Nakazibwe zezo hits zenya zaayinawo. Naye singa yo mugamba mu katalogo ye nti kati bannange Bruno K ze 2015 tukolereyo concert nga temuyina nyimba ze mugenda kuzimba. Era yamukola concert mba mugenda kujjayo butambi obwo Nakazibwe Seth Simanyani
ngabye mugendo kubira abantu omwana faka ntamba ye career ya Bruno Ke watu definitely ochikuto yagala chitamu agega mazima Bruno Ke eranzukizamu yanga linjogera ningamba Bruno Ke ali mu category yabayimbi nga Grace Khan. Grace Khan na ye potential muyimbi mulungi potential ajirina na ye hits zera zibalira mu controversy dani nyimbe za dala. I believe Bruno Ke is talented, yes, talent with potential weri, but transformation of that potential jalina okujisa ku level endala eganye soke bayito okukona. Bruno, hey, Ke, yes, yakona. Bruno Ke mu art mu music ye yakona. Na ye ne wala thriving mu social life eno. Nagenda mu videos za yandi bada tele videos za nyimba ze. Ne videos za spanga wewe tabisambi bya bakazi. Mabina ga bakazi hits za ina. Alisa ina I know videos za tuwa. Zo za mu kutua but chibera chibi eri performing artist. Performing artist item yo soko okutunda ye discographer ba catalog yo. Bruno Ke chichaganye na chiganya ate sisubira muno chigenda kola chigenda kutukirira mwano incidents chikulagirawo a schema Bruno Ke schema mu Luganda andi badenga omuntu eyetega kubawo twa tugendera ku bigambo bya muwala byatugambye because tetuna kulya side ya Bruno Ke so tugenda twala tugakufala perspective ya mukazi ebiri we mukazi yatugambye nti Bruno Ke yamulabira ku kazini we era najja na parking emotoka na isamwe bitanga waza na kwa no muwala ebisere ebimu abalenza abafuna abakyala abakula abakyala bebabate gomutego omwala siye mkulu nyogo tugenda okudda yimise mukyala kale enera mukulu 34 naira jwa mukulu muku musaku mulenzi yes kumulenzi ababa abawe chonna na ye ne ukaba yali ababa eh ne point yange eri nti Bruno Ke kati kitegeeza nti omulimu gwe omukulu mu mutwe kubeeranga yetega kuziga kuziga wali biwabiri na sente na gamba kati nakazibwo no singa mwesiba ko nyage na kumpererera no kundabirira omwana wange so to say that but story no mwala chi yatugambye nengeri gaije yetega mwenyo chikulage kifananya kinene kyo muntu nga Bruno Ke opportunities nga bweziti atuka ne wakandoza nga ina ne schematics za ze chintu chona chona na abala mu mwezi ogwo musanvu waliwe chiwala kino we chiti chiwala cha gundi ne gundi aina kalenda ndogo musanvu kino chenkuba we chityo so waliwo muimbi amuita Drake ine Jay-Z bayimbo nimba aita pound cake Jay-Z Drake na agamba line yanyumira na agamba it's you know it's real when you are what you are okitegeda ngaga agiza kugamba nti abantu balekera okufakinga kye batali. Bruno Ke wadda online nakola motivational quotes ezo zakola olabira ddala omuntu ye yamalayo nti embeera eri very smooth gyali but reality when reality kicks in olabira omuntu nti no yabadde ayogera niyabadde akolera eri byawukana ku kyali ekituufu. So Bruno Ke ng'omuntu he's one he's a schemer yetega okubeera nga seizing opportunities ngezo 2 yakona 3 hits ze ziri mu controversies dhani nyimba 4 abaana bazze nabo ku generation ibamulese Bruno Ke batamanyi yajjadda around 2014-15 yali amaze okuestablishinga himself hata tunatiddemu 30 miaka mingi nayo bibanga omwana omu nayo genda okula abanne bonna bazze nabo bagenze bafiki famayika bazze wano 2016-17 yomu kwa yimbi kata basinga mu Uganda okitegeera Bruno Ke what are you doing oli ku one smile drink one for the road yo road chi Bruno Ke Yeye yada makayimba kagundi ka Fred Bongo lutaya. Anikamuteka wa. I was born yakadamu. Anikamuteka wa. So Bruno Ke yandize yo ku drawing board nakola music. Music yo abera because ya muntu producing abantu. Then career yo kubera nga tugenda kwa tuji discussing ako kasasiro bwati. Yageza kokola music. Yageza kokola music na agana ndakuna. Aina chayogedde mwami Frank Antambi. Nti chikulage kifananye kire mu music industry. That's not true. To separating ebintu bibiri kisegera omu Bruno Ke that's him because oyo yeyo tuli mulundi gwa kusatu agaye scandals za Bruno Ke nyingi bokole ekintu ogusoke ebiransobi ogwo kubiri tuyinza okuwa omuntu oba yadde tategede ogwo kusatu ebira hobby kuba guvuse muze kuba muze kisegera okola bya bisera bya dembe obikola nga oyagadde ebimusanyusa bana bangi nnyo owaba bami bangi nnyo bali sina music industry all sectors nina ne balo yabe manyi baina girlfriends oba abakyala ababasinga ku sente they have grown up with them they have supported them financially they are doing projects here because tochina ekyawandiki bantu omukyala gwa ino musinga ki but the problem kijja omuntu yenna gwe webase naye kasitota more respect that's the outcome omuntu yenna kasita abanga yalaba ku bwerere bwo n'otamuwa respect kakati Bruno Ke kyakola because the other lady in psychology is reactionary
saimo boninya ku ngato ne kusindika. Don't focus in tinza kusindisa, we go to what has caused my haro mchalo ono the whole issue chayogeddeke cha emotions nze ndoza Bruno Kai na party jatazanya, he doesn't play responsibly because ebintu byonna bachada biba mugamba byangu bitu bitono nyo kaza yagala kubera ka wewe nze waliwo no mwale yancha wa yangamba junior yangu chaye tonjira mazi njagala twegobe women are like that like which water oh, asiga no gomanyi this yebalangira zahara my saimo kankuleke okay me I have ended smarter is embozio we had to clarify yeli yomela kwa fundi tutia kunde kambi ya chiru ya saimo mazenze wa ma tandi kila ensongeri bweti omuchala abantu bali against her nga bagamba nti mu bukyala bo Bruno ko mufunye otugambye nirinye ddala lyessekabira omulimu Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plotie zenja ulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Omuno kulikula kulanya. Tuzikola ko. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na bapangisa. Obukula bidire nyumba zo. Abakozi bafebo na. Bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba ku Hoima Road. Nasana Municipality. Wachiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-M-93 Tufunda ku WhatsApp Plus 0973-3-3-8-5-9 Oyagala okwongera ku byenfuna yo tukuletedde online business muna Uganda nawe awangalira museze njawulo omukisa guguno okwekolera ku sente ngokolera woli nga kiweetaga esimu yo oba computer nga birina internet otandika okuyingiza ensimbe tuzo okuyamba gwe ayagala side income ayagala okukolera ewaka akoyo okukozesebwa nawe atalina mulimu tulina bagenda okuyambako okuyisa emitendera gyonna nawe otandikewo online business yo wenogere ku sente tufunde ku website ya www.jamimamirembe.com tukubire oba tufune ku WhatsApp eya +9 799 900 33 ku Facebook tuli muninya eya Jami Dementa eno nene lero lwansonga nti no era ne kifo kya bala na restaurant so kiba kitegeeza abantu baba bangi ki baba bangi nnyo okwawukana ne kuya waka. Yes, chovula bori ya kumwe tumuga matino, oyagala ya chi, ina kugamba, njagala ya waka, njagala ya bala yange, oba njagala ya apartments zange. Akati eno, ya bantu bisatu. Sokupite eja tuke ekiseera ekolechi, ejule, nga eta gogoramu. Kati dhani omuntu okujja najjamu amayinja, kati aleta bulesi rupira, nirusonseko mu pipe weyo nirunywamu amazago kale nonya kubana fa auli holdings ngoko se numbers ze simu okusira kupira ngati bakutero bio digester tank gwo mukazi mbulamu gwo musajja kumugattako kada ategoleseko eyandade contribution yo tanso jesamba otandizo kugisasanya osanga Bruno ko kweisanga bo yeisa bwali bunafu bwa mchalo nedda fena wetubadde tujja wano nze wange teri mukazi nemba nti manyi tigendo sare ku nviri gendo nabe ko yambale ngoye nga zitukula ate zigolole kubanga tonna wasa obuvunanyizibwa bwo ng'omuntu era bakusanga ngoddugala kivunanyizibwa kugwe direct personal hygiene omuntu asobola okuyamba ko nga munno nakugaga gundi ovamu olusuwa erongoose ne tasobola kulongoosa so nojjo oyimirira mu kamera nojja mu limelight ate kisukka oshitegeera kati obwobanga osobola okwejjukiza okugenda mu gym n'okola akanyama n'owejjukiza okuba nti osobola okulongoosa feesi na buli kimu ng'okiraba y'enkwaso kitegeeza ekirina okukuumirawo retention oba olina ogitereeza kubanga bw'omala okuattractinga you have to retain osobola okufunamu kati bw'obanga gwe okola ku attraction yokka n'otakola ku biretaininga kikola ki naye ate era n'ekira tetusobola kugamba nti kye kituufu kyali omukyala asobola okuba abawolereza Bruno Kesawa abawolereza saa weno
sibe babera mu body room za company nga zino nya ambassador abantu abamuwolereza sibe babera mu embassy lyasabira visa singa ayagala okutambulako nakitegeera Bruno ke ekintu kyali mu kukola Uganda kiringa kya kusaaga ne mawanga g'abazungu kikambwe kyalodi negire kiti kintu kisibiza ddala asajja ne bagenda mu makooti tutunuulideko n'asajja barapa ab'amaanyi nga bamugamba okusiba n'okubanga oteekayo ssente bweziti buli mwezi olusingana nnyingi n'okusinga zeyandiwaddeyo kikulaga how serious they take it kitegeeza olwaleero w'ogenda n'osaba visa omuyeena ateekamu erinnya lya kebere kagambe kiggundu Ssekabira Bruno yaani naalabanga kesi ezikutambulirako za child neglect kisobola okutaataaganya entambula yo tomanya gy'obadde olaga obadde ogenda funayo ki bayinza okuba bakupangisizo yizo yisaamu akayimba awo bakuyise babagala ogendeko US bakuyita ogendeko oli agenda ogugulinga erinnya ng'alaba child neglect kesi zisoba mwemu ng'ebagambye ogusooka ebansobi ogwokubiri ne kuba ogwokusatu nekibanga gufuuse muki muze okitegeera ekirala basobola okubeera mu boardroom katugeze ba Franka Ntambi batuddeyo ba marketi yanga banoonya ambasada wa product n'amannya ne gajja nti Mirundi Junior, Bruno K ne Franka Ntambi ne batandika bakolako background research omu ku omu bwe bayo basobola okutuulako ne bagamba buli kimu Bruno K abadde bano abasinze ne bino bisitoole ebimutambulirako brandi yaffe tesobola kutambula na stories ki sitoole zino kitegeeza mu future business oba ogikoze eki oba ogiso kitegeera so Bruno K kyonna ky'oli mu kukola wano oli mu kuziika future yo bantu bangi balemeddwa Uganda ne baagala ofuluma oyinza okutuuka okwagala ofuluma ne kigaana nga weebuuza lwaki ebyange bibawusa Uganda yafuuse kola nonya sente zifune zigwewo ogende ebweru wetegeera kati kye kino kyali mu kukola kiri mukukolako ki disservice ti bantu bangi bagenda kuba tebakyayagala kukola kimusemberera wane Uganda waalingawo omuyimbi omuwala nga bamwogerako nti akwa aganza baka abasajja kyokka nga ate ye branding nga ayagala oyimbira ku mikolo kati gwe mbuulira omukazi agenda kuwa atya ssente ezo gy'omuyimbire ng'ate alina n'otteeka security ku bbaawe ya 24/7 kubanga mu kifo w'oli kye kigendo tuuka ku Bruno K nti omuntu yandibadde ng'ali awo Frank alina girlfriend w'ayagala omusurprisinga girlfriend n'agamba ku Saha ne Bruno K baleeteko omu Saha ayinza obasabye miliyoni musanvu Bruno K n'asaba bbiri omuyaye n'agamba baby kwagala nnyo tuleete Saha ow'omusanvu naye nga kyatamugambye nti ono mweraliikirira ayinza okujja n'ayimba wenzaako emboozi nga omuyimbi asobola okujja okuyimba ku mbaga n'omugole omukazi n'amumaliriza ku mbaga kwenyimbi oshegeera bisobokera ddala bino ebintu walako ka vidiyo ng'omusajja aleese kike asurprisinge mukyala we ku mukolo mu Nigeria omukazi bamukwata bukwasi nga yenna akaba yenna awoggana nga oshegeera kati bwamusanga mu lukuubo nga toliiwo bwanku njagaleyo gy'abamwagala ojja beera ne mikwano gyo nga bwe giba ne basista bagyo nga gigenda okudigiddamu tebakuyita baga Bruno ha Bruno yetunamusembereza basista baffe kigenda kuba ki emikolo nga graduation kati omusajja amaze oweerera omwana we kafamire erinamu kasente omwana n'akuleeta nga choice yagenda okuyimba ku graduation n'aleeterako n'omulala trust me bagenda twala owebbeeyi okutaasa future y'omwana kubanga kyozimbiddeko brand is what they talk about you echo kye bakwogerako yegwe kikiwogera ku Bruno keche kikugira mutwe oshegera kati kaseera kano boteeka erinnya Bruno ke mutimbagano ogenda laba cases za child neglect nga nyingi so oba bitufu oba bikyamu zigenda kuba bisigala bimu affectinga yes era twogedde nnyo ku bintu ze ngambye nnyo ba artist ekintu kya public relation izo kikwatako n'omugenzi yikyuli yaddiŋŋana nnyo ekintu kino nga bagaba banne mufune bantu ba public relation specialist mubasasule mwe mwagala kubeera n'abantu nti gundi nasoma naye namasagali gundi tunwa naye omwenge naye nga sikuleetera enjaga nga takuyomtataganye oshegeera ebintu ebisiga kyo tutalina kwerabira nti mu PR omuntu ng'anakkuba asooka kutta credibility yo ate credibility bagitta okusinziira ku bintu by'obadde ozookola olwaleero waliwo abayimbi baffe ab'eggwanga ab'amaanyi nga bw'oba oyagala okulwana naye osooka gamba yankubye ne bw'aba teyakkubye nga bagamba hagundi yeyamukubye gw'agamba kirabika kituufu nga tebannanyonyereza ne basooka bakola ki ne basooka bagukusalira olwaleero omuwala ne bw'anaavaayo ng'ayagala kukola linnya ng'alimba n'agamba Bruno yanfulundisizza olubuto na bino na bino meseji z'essimu newe zitaabeewo abantu bajja kugamba linda kono waakumeka waakuna nti arabika mutuufu credibility ye jefa bw'etyo mu ngeri eyaki ey'olusaazisaazi kenyiza okwogera okusaba guluti gino emirimu gye tulina giri mu competition musobola okuba muyina ekintu kye mugoba Simon amanya nti mbiisana ne Bruno K
oshitegera wakati mukugobagana n'ekintu ekyo n'amanyi oyinza omusinga mulekeraawo sinkimanyi temugenda kirekeraawo neka tukibagambeko mulekeraawo okubuukira abasajja abali mu rayi mulaiti abawala mulekeraawo okubuukira buli wala byeserebu najjanga agwe omulabidde bannaabalala kikumi bamulabye buli amulabye amwagala ate ayina nekyaleeta kitegeeza bw'oba osazeewo okumwagala olina okumanya nti agenda bbali agolinga abantu abawererako ddala tasobola kubeerawo ng'ali ku ggwe omu agenda kuba n'abalala lwa nsonga ng'ovudde ku bino bye tuba approachinga ne mutuwa obuzibu bali ate mmwe muba approachinga ate mu bungi ekisinga n'okuluma osanga omuwala nga girlfriend wo ng'obonaabona naye nagamba muno nti nda mudu nasanga serebu mudu najja ng'ali over the moon mutoyize ebbaala n'afunirawo olubuto lwa serebu n'aluleeta ewaka ewuwo gwe yalese ng'agambye tali mu mudu okitegeera aba n'excitement eno simanyi oshegera tuddeyo okwo kuwali ku ngeri gye tukuzaamu abaana na biki bye tubabuulirira abaana tubakulizeemu ku values ne principles ez'okugyewulira abeerewo ng'akimanyi nti awulira naye amala ali ennaafu omwana ow'obuwala obaki obwaki okolebwa bwoti oshegera asobola n'okubeerawo nza kati kankubuulira eno senario nali ngirabyeko ng'omuyimbi nga tuli ku video shoot n'amala okwebaka kwono mu mmotoka n'amala n'abako gwatwala ebbali mu kiwarehouse ati the same venue nga bonna bakirabye n'olw'okuba ye muyimbi wakabi ne bakolanga ne bagenda maaso n'ebintu ebyo nga babikola ki kati ate n'abayimbi baffe wano simanyi oba ne mu nsi endala we kiri ekintu kye bayita okweataakingako valiyo ekyo kye baasooka ovaako era nabadde wano nga mbala abapapalasima banaboy agenda kujja wano ayimbire sente nyingi sente zaffe ez'eggwanga bazitwala biki sente ekisooka nga si za ggwanga sente za muntu ekyokubiri bw'osuubira otya okusolooza omuntu emitwalo abiri okujja okkulaba ng'akulaba mu ddansa buli nnaku ku bwereere nomala n'ogenda mu evulonji nawo ne bakulaba ku bwereere nomala n'ogenda ali nawo ne bakulaba ku bwereere n'otuuka n'ekiseera ng'abamanyira ng'oviirawo nemisande ng'osobola n'okuvaayo mu sande ng'emu ya bulu endala ya red kubanga weemanyiziza nnyo abaki abantu okitegeera olina okukimanya nti nga artist oba nga brand toli wa bulijjo si buli kaseera ti ogenda kumala gavaavaayo mulabire nnyo ku basajja bedda ebintu bye baakola byonna tebyali mu nsobi abasajja abaateekawo embeera y'okuba nti saabasajja kabaka talabikalabika buli kaseera baakimanya nti akamanyiiro kazaala obutatya singa olwaleero akeera n'omwekanga mu katale ewa kisekka n'omwekanga mu owino n'omwekanga wa baana mmwe mugenda tutandika okumanyiira ne basobola omukweka emyezi nga mukaaga ne bamala ne bagamba saabasajja kabaka asiimye alabikeko eri obuganda n'owulira enduulu bw'ekola ki ng'oludde ne kati gwe oli wano oli wali oli ku tivi oli mu controversies ezitagattako oli mu biki nze nja kumaliriza nga Bruno K nti abagagga bonna abasinga okuba ab'amaanyi mu nsi yonna balina kye batunda okitegeera buli mugagga Bill Gates atunda amakompyuta Elon Musk atunda amaki amamotoka Bernard Arnault eyaliko ono wa LVMH atunda engoye perfume n'ebiki byonna ebirirakizare kitegeeza oteekeddwa okubaako nekyotunda erinnya ne woba olikoze oteekeddwa okubaako kyolitundira ku Bruno K ekisooka product ye esooka yandibadde music tolirizinga music oli mukukola bunyama at least wandibadde fashion model n'oyambala ngoye obunyama si bubi ye Bruno K product ye eteekeddwa okuba ng'emutunda ffe kwe twamumanyira kwe yajjira music Bruno asobola ommala omwaka nga takoze music nga tatadde wadde ka vidiyo nga akola kalyoki mu luyimba lwomunaye ng'obunyama ng'abutaddeyo okitegeera ekirala show bizinensi bweba okuliyetinga show music akuliyetingira show n'omala n'ozimbirako bizinensi wabbali si byakulowooza nti sente eziva mu microphone nabitinde performances tezimala sente eziva mu streams tezimala yensonga lwaki ojja kusanga omuyimbi ng'erinnya lyalikozesa okuinfluensinga products endala kati gwe future ye ya influencing oba okubeera ambasada webitu otandisa okugitta ogizimbirako ebintu ebikyamu ojjako era ku maki oyagala okuzimba bizinensi eyo naye nga abantu tebasobola gigyamu abantu tebaagala ku associatinga nawe olw'ebintu byokola ki byokola okitegeera so Bruno K yimba bw'omala okuyimba zimbirako ebintu ebirala naye no repetition gy'ozimbye naye ejja kwetaagisa okufuna abantu abagenda okuyambako gogola ebintu ebimu ku bino ogenda tuuka akaseera Bruno K oyagala okukola ekintu nga weebuuza lwaki buli omu tayagala kutunulako thank you junior last remarks about Bruno K na interrupt nze gundi yo naye ng'omaliriza remarks about Bruno K tumalirize Bruno K byonna byakola biyinza obutamu affectinga oba biyinza omu affectinga oba ng'abikola strategically nze n'abantu bangi bendabye
nga bamaliriza bulungi mu bye bakola kitegeera abantu bajja wano ne babeera ku media ne bakola bye bakolera ne bamaliriza bulungi so kakati the time will tell kitegeera because nobody is wrong enough to see the future naye era Bruno Kere ekyokubiri asobola okwekuba mu ttooki n'atuuza bonna be yazaala mu nze kinnuma bonna bali mbutu kakati nze Bruno Kere ng'omuntu mujjako amaaso kubanga mu bye yabadde asaba mafuta gajjayo mwana ogu kakati ayina abo gwe tusobola kuba na bakazi banangu balinamu abaana bana saimo naye ng'omu yekka okumujja okusomera akatala k'emmotoka kagenda ne kagwa omanyi Magic 100 yalinako taga gyebayita seddume y'ekibuga so ekyokubiri n'endwa mu mbeera Bruno ekaabya maziga segera bino byonna nga abikola yes is a young man anyumirwa waliwo ebiseera ebyo naye there is what we call do it responsibly kikole nabuvunaanyizibwa okay kati kyekyo nno neda nnaku njagala okuclarifyingamu ku Bruno ku Bruno of course argument gyembadde ndese ey'ekifaananyi ekinene kiri atu wa Uganda nti abayimbi abasinga bonna bonna bali ku maanyi ga migongo lwakuba Bruno's just a case etazanya bulungi gemu yayo nebeera nga every time ebeera exposed naye nga abayimbi bayitirivu nnyonyonyo bemanyi omwana ono yakavayo recently ono unknown n'agamba sugar mami temumunzi ja naho naye omwana kajanja gasobola basugar mami unknown gavuna ese saawa zino okitegeera mulimu n'abayimbi abalala abombogereko because naye oba president governor ese wamujjako otya totuleetera abantu bonoera n'omukadde atalina manyo mwina wemutatuuka governor ese is just stupid how can you have a grandmother That is murder. Hey. So Bruno K. Justin tiye omuzanya aguzanya bubi na bire exposed. Naye abayimbi bangi sola bogera wano olwa brand ziza but we know them. Naye nga manyi focus eri ku mugongo. Omulaba ugamba yimbi de myaka bwegiti akola shows biki naye nga deep inside we know them. Okiraba omuyimbi omulaba tugenze ku bakazi recently wano mwanyinazi. Fina masanyalazo musajja gwe yatwetedde ndoza bamulabye everyone is surviving bangambe yayanjudde omukadde mbakadde okitegedde nti bayitirivu nnyo ne mu midiya gye muli just amu tetugenda boogera olatubanawa kuvaayo naye nga kifaananyi kinene nnyo ekya Bruno K everyone is struggling mu Uganda so frakatambi kyogezaako tegeeza ne tujjayo registration book ya junior bamemba balina junior bangi abamanyi tabatubuuza nga president akuuma ebyama okay thank you so much Bruno Kere tumaliriza kakati tupiga fegendo okusembayo honorable Ssegirinya came back in Kampala era bwe yali ku airport na demonizinga waiswa mufumbiro olwa comment ze yavaayo n'amwogerako nga agamba nti alimba by look ekyamazima obulwadde bulumya honorable Ssegirinya era asigazza alabika mutwe bumulumye junior awona ne Ssegirinya tumukulisaayo gye yabadde ajjanjabibwa naye katonda mulungi nti yakomyewo obulwadde bwo bulabika bumulumye kubanga akozekoze era teri mulwadde akolaki anyirira naye alina okwawula ebintu bibiri emotions tezizannya politics obusungu tebuzannya byabufuzi ebyobufuzi muzannyo gwa kubala one oli mubaka wa NUP oyina kadi ya NUP n'owala bali bakunyiza because waiswa mufumbiro teyayogera bulungi that I know ne Ssegirinya mwennyini naye alina ensobi ze yakola ng'omuntu bano okumubuuza ebibuuzo bye bamubuuza he didn't go through the medical board buli MP osooka medical board ne bategeera nti obulwadde obukuluma tebusobola kujjanjabibwa wano ekyokubiri bali ekirala ekyabanyiiza honorable Nsereko naye ate bali nabo ne beerabira nti honorable Nsereko ne Ssegirinya basiraamu nga tetunajja mu byabufuzi oba okufunagana amannya ge tulina ba personal friend baffe
Saimo nyinza okuba saakumanyira mu bya social media nga nakumanya tuyinza okuba tuva ku kyalo kyekimu abantu kye beerabira balowooza buli omu obwo bulabidde Kampala. Kakati n'olwekyo zonna ensobi ezaakolebwa wakati wa pate ye ne Segirinya. Segirinya bw'akomawo kuba bw'olumba wayiswa mu ffumbiro yayogerera pate oba olumba principal oba olumba NUP because NUP is an institution yekutwala mu parliament. You are there as an MP of NUP. Twainako debate yeyo omubaka wani wa parliament oba wa kibiina. NRM yagobako ba lebe MP mama Rebecca Kadaga nagati baina je balaga naba wali ku no management mu parliament ne batula osebo. Kakati n'olwekyo Anko Segirinya ina okutegeera nti wadde baamukyusa wadde baamunyiza mu politics ebyo bibaawo naye ku ssaawa y'olwaleero principal tafiirwa neni yupitefiirwa kubanga waliwo akaseera kali abannayuganda baabakwasa omulimu oba omumuli ogw'okukulembera opposition bw'aba asazeewo okwogera bigambo ebyo bijja mu kostinga waayi alidwedde okujjanga independent mu 2020 ateyogeddekuwaiyogeddekuwaiyogeddekunupyogeddekuwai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 
tusindikira ekifaananyi ku WhatsApp kyonna ky'oba weetaaze ate nga tudeliveringa Uganda wide. Wonna w'oba tugenda kuba nga tukutuusaako eby'omulembe eby'omutindo okuva mu ekigera tolumangalo zikulabirira oba naye nga bwe yamanya nga ky'oyogedde nti principal ayinza okuba ye yamutuma naye n'ayagala ayise gye yakiyisa ng'akikuba ewaawayiswa kidde wa principal nti engeri gye mwagamba nti siri mulwadde bwe nfa temujjanga ade akati ekyo tekimukolera in the wrong run ebyo bye yayogedde bwe nfa temujjanga biki tekijja kukoma kufaako kijja kukoma n'okukima kaadi anti obagobye teyagobye wayiswa yagobye pateye nti bwe nfa temujjanga kakati bw'oba oyolekeza ebigambo wayiswa let me tell you there are people who are NRM abatawagira polisi za gavumenti naye have they ever come out on record ogati president Museveni ebimu byakola tetubikola ki olaba minisita ngaafa n'ekintu wano walaba bajeno babiri jeno otafire ne jeno muwezi ku digital number plate nga jeno otafire yakulira internal affairs polisi mwerya gaffe tetubimanyi jeno muwezi naga I'm very disappointed in these are all ministers sitting in one cabinet and one head of state ebyo bibeerawo in politics segirinya takitwala bubi ebirowoozo bikubagana osegera kati kyenna tutandikiddeko nti obusungu tebuzannya byabufuzi you must be calculative okay if he said that n'abagoba because manyi yabagobye osegera bo bagenda bajja kulibabatya omwogezi w'ekibiina gundi wayiswa waddembe okuga nti aa naawe mu 2026 tetujja kuwa kaadi tuleeta mulala ayina obuyinza obwo ate ayina obuyinza ye mwogezi w'ekibiina n'ekibiina tekirina buyinza obwo bammemba b'ekibiina balina okusalawo we twabuga bakaadi mu nopo was it primaries in nopo wasn't it selection it was lubongo yandihu anyono gwe bamakadi kidandala honorable kidandala bebaga bakadi with the committee segirinya bali bamumye kadi utolwa segirinya ne nupu tetwa katandika kati fenera sauda madada fabe karakasi za wali kuchebe segirinya bali bajuwa de kidandala ne tukube meza ne tukya segirinya bamuwe kadi segirinya ne principal babadde bayina enjawuka nayabwe eyebirowoozo mupate nenga segirinya amanyi wakoma ng'omwana bw'otegeera nti taata nkoma wano osegera kakati buno obutakkaanya waaba abujjayo because kakati bali bali tebakibanyi nti mulwadde segirinya nga talinagenda he wrote a letter to parliament to the kiraka kiraka bw'afuna lead of opposition yafuna everybody ng'ate parliament yemufunidde visa kona lebo namboze nga baamanya did something wrong si bulwadde bwa segirinya waliwo ekikyamu efa si segirinya webamukwata by the way webamukwata n'agenda mukomera ne bamala ne bamuta okitegera waliwo ekitakwatagana either segirinya alina kyeyakola principle kyeyategeera ekyamunyiisa because now I'm looking at the actions bino nga tebannamukwata segirinya yazimbanga amalwaliro nga bajja wadde yali abalabisa segera azimbye amalwaliro azimbye amasomero akoze biki yakamalayo omwezi gumu ababaka banupu abamu ne batandika okugamba owange omwana ono waaba afaanana ng'afaanana neyiba nga tafaanana baana b'ewaka abawaawo ono ati kaakati banno babuuza mpaka nakati era bwe yagenda mu kkomera NUP amalwaliro tegagirema ne gagwa kasegirinya bwe yandigenze mukomera NUP yandigaye tetugenda twala projects za segirinya mu maaso okay nga maliriza n'abalala bateese anko segirinya obusungu tebulwana ki waliwo omulangira Kassim Nakibinge waliwo weyagambako MP ave mu kalulu n'akavaamu I think you know that mu mutima gwange MP oyo nali campaigning tiimu ye ya media naye yankubira essimu ng'awotose naŋŋa nti joniya mwana wange ebivudde ekibuli obiwulidde nti ate kiki tyabaŋŋa munange enveemu ku lw'obulungi bw'obuyisiraamu ndekere ono n'akikola bigambo byebimu nti ffe abasoma olulatini waliwo ekigambo kye bagamba nti falsus in uno falsus in omnibus
nti false in one thing is false in everything. Politics wa segirinya ayimirideo nyo kubulimba obwebintu ebiyitirivu ennyo. Nti credibility yo redde yali yagizika dda. Okutebwa kwe ne mwami Alan Ssewanyana. Yali last gwewali omusumali ogwali gusembayo mukubeera nga gutintinga image ekifaananyi ekibi mu credibility yani ya segirinya. Nti era tetwalaba ku heroes welcome nga avudde mu komera. Nge yali wewe yali tosula kubeera olwansonga nti nenge lijye babafulumyamu. Tebawa mukisa n'abandi agaddo gibawa okubaawo so eyo si nsonga ntambi. Nsonga mpitirivu nnyo nti ku buganzi bwe yaliko segirinya nga tanaba kugenda mu kkomera abantu baali ekozeemu obuntu ne bandibadde constituency waabwe Kawempe North wali baddewo okubugiriza okulyawo ebbugumu eryandibadde awo naye teryaliwo because word on the street was already saturating nti enteebwa yaabwe mulimu compromise mulimu invisible hand yalimu negundi gye bakola press conference ku kitebe ekikulu era walaba nga mulimu emitwe emikulu egitaaliwo oba okitegeera so kabeera kaba kabonero akasindikibwa mu ba constituents tibannanga ono tuba tulina okubeera nga tumwekkaanya ekyokubiri segirinya omusumali kale omulala kyawuli sigwe gwasembayo mu bulwadde bwe bwabaddemu ebweru w'eggwanga at not at any moment we are acting ng'omulwadde when you are sick act one uliriza when you are sick ng'oli mulwadde act like omulwadde ebikolwa ebyakolebwa mu bulwadde bwa segirinya nabo bwakubamu ebituli muki mu bulwadde bwe nti nebyandibadde mulwadde naye abantu batandika okubeera nga baconnectinga dots lwaki kino saaba omulwadde omuyi statements yatandika okubeera nga ayogera mwalimu inconsistencies kugamba yabuddwa matizinga nnyo bantekako ecupa 17 buli lunaku ez'omusayi weziti nga scientifically tekisobola kubeera nga kikola omulwadde omuyi omuyitirivu ogenda okulaba the next day essowaani olusaniya lwa Ssuula Birungo ng'ali mu kulumalawo n'essowaani ali mu kukomba okitegee kyali ki so mu mbeera eyo abantu ne batandika n'ekyokubiri tewaliwo emotional evaluation segirinya kumanya nti genzirukidde eno wadde mukwano gwange nfanfe ensereko ayina nkolagana ki n'eri bazadde bange oba okitegeera and before you know that ensereko is a very brilliant lawyer is a very brilliant politician yaja sizinga omukisa okugenda okubeerawo afunireko political capital era after kugenda ku live ye ebyaddako nsereko yagenda kugundi namba nga wiiki namba ng'alumba abasajja bali so nebeera nga yetadde mu compromise y'amaanyi otoolwa tagenda kukuwangula so mufumbiro wajira okwaddressinga era mufumbiro mu kujja okwaddressinga I think yali aleeta position yaleeta position ya party ku nsonga eyo ate nga principle yalina okusindikayo omuntu ali radical kubanga amyuka senyonyi sabazuni yagenda mu class yaba elites bali kati you had to deploy mufumbiro because wa ground atenga ensonga agenda zogera nga wezino kubera ensonga bajima amaze gwe because yali gena bela persistent so yajja najiwa ka amaze lansele ko mulaba nga ajivudem kati mukoma kwa segiri nyabada ino kuma one heat ye gendo muza mu bantu kati azanya card ba politicians bonna wa Rudova jibasingo zanya sympathy card play the victim a playing a victim okusinzira ku basawo bebangambye nze ngendo soko teri musawo wa Rudova sobola chikuandikira segirinya nedda tugire barua atubulire timeline jiba mu wadent mezi musanvu no one can do that except ku ndwadde ziri chronological ezamanye nyenyo nti ba cancer tuse ku stage eno naye segirinya no bulwadde omulume sawa zino tanaba kubutubulira mbono bwe na skin cancer eh skin cancer asigaza yo bakani ali tubuli tubedenga tweteka fe banakawembe okitegeera tusola kujja no gamba nti bangambye ngenda kwangu okufa akatambinge no. Sounding too heartless no I'm being politically correct ebintu ebintu batu ino byogeranga we biri nti obulimba buyitirivu kye nagambe kiri okitegeera so tusola kujja no gamba nti ono agenda ndishuwa ngenda musoko okufa era mukufa kwange tajja nanzikira wabanzise mama nga kwate ebafu yachi ye amuyire so is trying to play a victim's card omuntu yena inaina aliyo ya awulira abantu abira emotion yawa awulira statement yaba kasajja katubambi musajja waffe bambi agenda tufa ko bambi okitegeera so babire nga basanitizinga ani mufumbire okubeera nga evire yini yes katono nnyo nga tanajja katono nnyo naye ate kyayogedde ekitali kyendoza nti si kituufu oba sijjaga nti si kituufu naye kyendowooza nti segirinya alabika abadde mulwadde kubanga amalwaliro g'e Bulaaya tebagazanyiramu ki bobadi ekyokubiri ekyanyiiza bali ndowooza honorable Nsereko kujja
Segirinye yajja ku TikTok ya Honorable Bonsereko. Na amugamba nti abe wange bakoze ki bamvuddemu. Ngamuli mu parliament. Yeah, ha na be kibina kubanga bambi yali yabagamba ngakola ki ngagendo gosi musango gwaki gwa Segirinya. Ekyo ku bile principle mukaluru yawagira ka benale mwabo babiri. Mama Kadaga waluno nomwami ali nguru weyo oshegera. Kakati Honorable Bonsereko boboye na waba hypocrite. Ndika kati goba wasolo kuagira ka benale mu babiri lwachi ate Honorable Bonsereko kwa independent lwachi wayato omulwanisa kukuyamba opposition munnamwe oshegera ntigwe faz gwe shake back twa kusanga koda ku poko joint nato ebitu so kuyamba musilamu munno lwachi ato obira kati obero nyiga so Segirinya yesanga mu lutalo wakati wa Honorable Bonsereko he was caught up between Bobo Wine ngwa mu lutalo lwata lwatetegekira Bambi nga ya sababu jambi, because ku TikTok live weyo, singa wajiuliriza, nango we nare mchangu watako. Check it out. So, just katono nyoke mbadenja gado kujengira. Kakati, kasirie. What would your wrap up of this whole situation? In the angle you wish? Zenda kulira maka, nga muzei wa fomusaji ya ripolitiko. Era muzeyi wange omusajja bye namulabirako byantamye ebyobufuzi nti oluusi ŋŋana n'okubyogerako sibakuba nti siina ndowooza yange ng'omuntu n'embiraba bulabi bannabyabufuzi bano balina ekintu kimu kye bakola bannabyabufuzi ebiseera ebisinga kaadi zaabwe ze bazanya baba bazimanyi baba bantu ng'abantu abalala aba bulijjo naye bajja ne baba mulayimulayiti omuntu ali mulayimulayiti twagala tumujajinga different n'omuntu omuki omulala nze ŋŋenda kibagamba kino bannayuganda n'abatulaba bonna politics muzannyo gwa kugabana Tema keki. World over, lio jia kungamba anti mu America, Texas we sindika senator wayo. Ateke duwe kubanga representing ebi abantu ba mu Texas. Elanga ateke duwe kulipresentinga omugati guaba Texas gutemwe gukoleche, gukendeyo. Elabwe bata gutema, elabwe oleta matekanga gaku ataku kubaji yake mundu, kukubaji yake ente. Olia jana akorachi, na atabuko chegira. Echata miebie Uganda chimunti, bannabya bufuzi abali kuleve ya waguru. Bwe baba nga bazannya omuzannyo gw'okutema atema batema atema bokka biti mu gavumenti ne mu opposition osanga olinga alina budget ey'enjawulo esobola omuyamba oba oluusi n'okuwa ku baana bakola nabo wansi naye nga tabawa bba abaguza kimu nze nina omubaka gwe mmanyi ayambala etishirt z'omupiira enkadde n'omanyi lwaki azambala ayagala kulaga bantu nti bonna bali bubi wamu ye yaganda tayagala kulaga bantu nti alina we yatuukako n'asuumuukako ng'omuntu abalagira ddala embeera eri eyawansi ekola ki etandikirwako okitegeera n'ate ogenda okuwulira alina gyeyaguza ettaka ku biiki alina gyeyazimba kino na kino naye waba adya mubantu akola ki bwatyo wajja kitegeeza tagenda bba wa chance ebanja ku mugaati gwe bali entitled to nga bateekeddwa nabo okutemako ekyaki ekyabwe kubanga kyekikusindisa ogenda okiikirira omugaati ogwa region eyo mwokola ki mwova okitegeera so nze mukumaliriza ensonga eno ngamba ati bano bonna bantu bakulu tuyinza okulowooza mbu Segirinya yagwa mu lutalo lwa Nsereko ne Nuupu nga tamanyi naye ate esobola okubanga ye kadi yagizannya agimanyi kubanga naye muzannyi mulungi tosobola mmunyooma yonna Segirinya gyazze avudde n'okkula otuukano kubadde nga kunyoomebwa Segirinya bw'amala okukomawo wano mu Uganda asobola okubanga alina ebibuuzo byabadde tayagala mu mubuuze ebibuuzo ebyo ng'okubibuzaabuza muleme bbi mubuuza ng'ateekeddwa okuteekawo sitoola egenda oba divertinga muve kubuuza ebibuuzo ebyo oba muveeko bye mukola ki bye muserekera n'ekirala asobola okuba nga Segirinya yakimanya nti mufumbira okumwogerako wayiswa yali ayogera ku lw'ekibiina era nga naye obuzibu abuyina na kibiina era naye nazzaayo ng'akuba kibiina naye ng'ayitawo yaliwe kyawe byayita ng'ayitawo byayita okitegeera kubanga bano bonna ba political player abali ku level eya waggulu bannaayi MP abeera national player ate MP nga Segirinya ng'akuze mbu kuva mukuba masimu simanya kujja mbu akansala n'afuuka MP sifala byakola aba abimanyi Nsereko tasobola kujja n'amuyuzinga nga ggwe mwe abali mu audience mwe bayuzinga kubanga buli kye baleeta ne mubuukira ekigattako n'ekitagattako buli kye baleeta ne mubuukira ekigattako n'ekitagattako bo ne bakola diversion zaabwe ati eno tubiraba omuyimbi ajja n'akaaba amaziga naye nga gayina kubajja nga batunuze walala ne mumaliriza nga muwadde sympathy wali ne mukola ki ne muvaawo so nze nzikiriza nti bano bantu bakulu balina omumanya nti balina obuvunaanyizibwa obw'okukulembera abantu n'okubayambako ttemaatema omugaati gwabwe gubatuukeko buli kaseera ekibuuzo bwe kijja kyovula abagamba nnyo nti bwe baba bateesa okwongeza omusaala mu paliyamenti towulira nga balwana
naye ate wabawo ebirala bye babateesaako owulira nga bakola ki nga balwani kitegeeza buli omu alina waatuukira ng'omugaati bwe guba gumukasa tagenda gukola ki tagenda gukuba okitegeera soka nize saagala nnyo okubeera mu ntalo z'abantu bakulu balwanira migaati gyabwe ate nga namala okitegeera nti bwe baba batema tebalowooza kwali wansi bonna sayidi zombi zikyali awo politics we Uganda waakyakola ki waakyali soka tetubaleke bagira beekuba bwe banaatuuka nga beesootinga kubanga olaba nti bano bali mu kwekuba bwe banaaba beesootinga tebajja kubagamba basobola okwekubira obusimu ekiro ne basinkana ne batereeza ensonga mmwe ne musigala nga mulwana kubanga mukyalina bye mubayisizaawo That's it for today. Ndoza tujja kuddamu tunatufunye omukisa okubanga tuddamu mbadde ne kasiye mbadde n'entambi wano mbadde ne mirundi wali.